Lipsi zange nenene neba naye abafiga watukubira akayimba naye nga bannanga abatulaba wete tusanyisa obbala batuli mu kanyomero kaffe tukyogereko ne Hope Shifa wano ku YouTube channel yaffe weunyisa omwagala o surprise your loved one ku channel eno tulinako surprise tulinako akanyomero katukyogereko byebintu ebiba bitrending nga tujye netubyogerako ate tulina n'akanyomero wali ke mwagala ennyo nkimanyi era mulaba mukunja mujaga Shifa mukomyewo tulinayo omulamwa gwaffe bagwita spend a day with Hope Shifa tukyaza baserebo nga mmwe ne mu spending olunaku ne Shifa mu lunaku lwolwo otubuulira biki byoyagala okukola ne Shifa kyosalawo kyetukola ng'oggyeeko ekyo tukola ebimu ku ebyo ebintu by'oludde okukola mu bulamu bwo oludde okufumba ku mmere oludde okwegatta wandikyagadde mu spend a day with Hope Shifa ojja n'owuwo gonegatta naye oba gwe katusooke tugende mu kanyomero ka leero katukyogereko twogere ku biki ebibaddewo tulabye ebintu bingi mukunja tumulabye wanne wali how are you Shifa ngubye surprise y'emmotoka n'omutima gunkuba kubanga emmotoka yenze bajjali ya waloda ya ajenteze basobola okuwa emmotoka anyway nga we tugenda okunyonyola ogenda kumbulira ani atuwadde ampadde emmotoka embi eyo okay naye sooka otubulireko hwizi mukunja yona atudde wano okay bwe babanga bakubuuza otubulireko ku mukunja oyo yaani because tuwulira bino biri olinaga ha mukunja abo bannanga abo bantalo abo bakambwemu abo kino kati gwe tuwe mukunja oyo gwe gw'olowooza abantu gwe banditutte omugunja atasera ali awo naye tategerekeka naye nga ye waali takola ntalo naye ntalo wezijja azeyimbamu asobola ozikakanya nsobola ozisirikira nsobola osirika ndi muntu asirika ennyo naye wendaba kiyitiridde ennyo awo nange nempitiriramu lwakuba nti ate nange oluusi wempitirira mpitirira nnyo yoyo mukunja briefly bwate wayinza obbannyonnyola tetujja bigendamu ate mukunja wasomerawa wakola kinno so tujja ku mukunja ono gwe tumanyi kyemmanyi buli atulaba teri atamanyi mukunja atasera mukunja atasera nze ebimu ku bintu byakoze bya inspiring to okugamba there is mukunja wakwata kushiba n'omuleeta King Shiba Shiba atesuubirako nti ajja kuyimba aliberako serebo oba alirinyenyonyi naye muntegeka za mukama nakukozesa n'okola ebintu ebyo mu bulamu bwa Shiba oyo lwakuba nti ebintu ebimu mu ggwanga mukama yankozesa God used you cause ndowooza batugamba buli kintu kyetuyitamu bulamu kyatuwandiikibwako nti kiriba muffe abakkiriza muki mu ddiini mu katonda kati n'ekyo mu bulamu bwa Shiba kyawandiikibwa nti alirinnya ku nnyonyi aliberako serebu aliyimbira audiensi ennene era kyawandiikibwa nti jali alinyamba amala nangira ensi yonna naye nga yakuyambako but era, I love the fact nti okulembeza kino nti yanyambako there are people abatakikulembeza yensonga lwaki n'omuvuma simuvuma yensonga lwaki n'ebyama byenaakoogera kati nabisirikira emyaka esatu kati wamaze n'obyogera byaweddeo oba wakyaliyo ebirala ebyama bingi jasinde kabulesi jasi nayagadde afune wake up call nti tolumba nnyo tolumba nnyo but otherwise you appreciate her nti wali olidde ku kikumi kye okikkiriza eri abantu ababatakkiriza kati otunuulidde otya jali yanga gwe lwaki oba tomusonyiwa namusonyiwawe met so many bad people namusonyiwa talina nakyeyankola talinaawo but just ogamba abantu abamwetolodde just nti ebintu weba byaliwo 2021 right about now tuli mu 2024 kale ne bwemba nakusobya ng'omulokole jaliya sinziira ku ekyo nti oli mulokole onsonyiwe aleme kukuzza ku kikomyawo oliwo olinyenyonyi n'otuuka uganda n'otuukira ku mukunja okategeera anti oli hiiti bw'anaakwogerako kikola hiiti anti kati oba oyagala kukola hiiti nze nange gw'oyagala otte si buli akoze hiiti nti amala ate kuwonoona banne okategeera era hiiti yagikoze ne bulutiki yagifunye ku tiktok yagikoze naye mukunja gwe tokirabamu nga eyinza okuba yabadde stunt otherwise ani yandibadde ali ku luyimba olwo lwa jalia if this didn't happen ate ne mukikumamu bulungi nammwe ne muvaayo ne mukyongerezaako n'abye n'omuwala omulala gwe bayita Betty nga naye same story najja jaliya oba oliawo nga yali akibaze nti kaba akabadike akomu trending sense yonna naye teyamanya omanyi awajja ebirungi n'ebibi biyitirawo
teyamanya nti mu birungi byagenda okufuna muyinza okugiramu ebibi kati omusajja gwabadde yakweka abaana baasitudde omusajja wa munnaabwe abaana ba bbuluno kaabo bazibu nnyo baasitudde omusajja omunene ne bagenda bamuwuttula mu social media abaana ba kadaama ne balyoka bakwata omusajja omuyi ba kadaama abo nze ne wenzala kati omwana simutwala ku DNA mubatereyo ku internet bajja kugamba wuwo bakebera omwana amatu bakebera omwana ennyindo bakebera amannyo nga tegannamera abaana abo bakebera enjala ne bagamba omwana ono si wa mukunja kati abaana bakutte bba wa munnaabwe bawa jjaali ya waloda abaana ne batandika okugattamu ebintu nti naye kakati ate jjaali ya waloda atunda akajaani akasala embuto ate omusajja ne mbagamba eyo yonna tetwandigenze naye ng'ani kizibu aleetedde famire ye naye eswale bawa aswale ye jjaaliya ate nga jjaaliya byetuloota okufuna ku duniya ye yaera waaba ayogera akozesa luzungu n'agamba Ugandan is a fake. Yeah. We are fake. Why do you call others fake? If Ugandan is a fake, your parents and even you have parents in Uganda. Also Ugandan is. No mwami yenyini muna Uganda. Hey, ogamba nti Bruno K is a tolina na banaga there is that word I heard nakitegeerede na kuye banyaga yes tolina simeki ova wakona mu music ne brother wa jalia naye muyimbi alina brother muyimbi ata soja muyimbi kali naye kyamulemesa ovayo yanyaga naye munyaga mukopi ate naye muna Uganda nenyimba ekayimba za Luganda ebigambo ebimune wetubanga tunyize tubyerekereze yes. Ate woba ogamba oyambye omuntu nga jjaali yawe wanyamba kireke onyambye ate era nasiima oba oliawo singa jjaali yakkiriza ne tutuula n'amanya saidi bino yandibitegedde nga tebizze mu midiya yes. Naye yabadde nga jja atuula ku tv nankolokota nanjogerera byayagadde n'ateekawo omusimbi oyo tandaba mukamwa temumukyaza kitegeeza olwana n'omuntu naye nga omusibye emikono n'amagulu n'omumwa ate eri nga gwe woolwana nga gwe boolwana okasuka ebigambo naye ono tomuganyiza kategeera kitegeeza wabaawo naawe kyoba omanyi nti waliwo ekitatambula bulungi kati ku nkomerero singa teyakozesa kubeera nnyo plawd twali oba oliawo tutuula kati ne maama we maama w'omukyalo omukulu gwe yazimbira kalina ekoma mubire omukazi yaswalidde awo mu bintu ebiteetaagisa kati tasobola navaayo ga kubanga wemba jjaali yawayomba nti wawa mukunja sente blablabla nze nenvayo neŋamba ziba sente yezinvumya bwe ziti kale kankwateko mbaddize nga mpola mpaka wenalwaki obaddiza nze sisesema anti gwenza oba oli mubbi ate ezo mba nazibba omubbi aba yazikuwa mumutta nazo naye nze mwana ebintu ebyo zaalina kye ziyina okukola nalimulwadde nali ku kitanda ngaezo aba yazikuwanga zakujjanjaba yali akuwoze looni nze nange saamanye yali azikuwadde ompadde mu budde buno mbadde mu bwetaavu nsaba katonda andeetedde ate nga nzizaayo tukola tudda mabega nalaba atabuse nga ndowooza ekinamukakkanya anti katolaba era wamuddiza era akyayogera nakwata nentwala sente nenziwa maama we okumanya famire ya jjaali yeeyo era kyemanyi kati baatudde kubagenda wa katonda bagenze mwine mwagambire nti yetawabula jjaali yawayogere waabwe ekigambo jjaali yanno omwana wa buwala naye asinzira mu amerika nayogera ekyo nze natuuka ewaabwe nga ne baganda babalenzi wayogera bakankana kyovola bananga nalina okukankana neŋamba olaba bano bakankana kati maama namuwa miliyoni emu n'ekitundu maama yakwata sente n'azissa ku mumwa n'azirya teyakubira mwana we kumugamba nti nno omwana ono mukunja gw'oyonoona nokomi awo yakomezaawo era ojjaaliya last time yatuula alina ku laivu ne maama we atudde awo jjaali yalangira abantu alangira ne mukunja maama ali mu background naye wawaga babbi bafere banaku neŋamba kati ono omukyala naye wenyini nawe zenaza wazirya obanga omutima gwo mukkufu oli mugagga like you've seen it all kifo kyokugamba muwalawo nti kyetulina kimala yes ovuga Range Rover aba boda okayana nabo baaki ino ovuga motoka ya mipiira ena nze nalabako abavuga ezi emotoka abamuwa omu scratching nga
oneba mukwato wa boda nti yewuna akwasirize talaga nono muleka agende kote already abo be bagagala gagawa mu muleka agende ngala bakati mugena maliro obudde bwe chago bagoba sente nene jalaga like na yeri yo mugaga ngabyo nayo abifuna naye nga akyali ingiza neno I know nti jali ya nenyonyi jatulamu tatuleno mu migugu feje twatu a business class oba first class na yera akulaga asobola tuke Uganda ate natandika olebukana ne mukunja asule enabisalu makindye akyapangisa alina ebizibu by'emitwalo 15 Land Road gwagamba nkufulumya goze ekyo kiva kuki kugaggawala kungulu ng'omutima gwakona guno omutima tugaggawala kungulu omutima gwo gutusangayo n'abalokole bangi alokoka ku status nga byaposittinga postinga sula za Bible I know naye ng'omutima gwagaana kyokka bo beerabira ekintu kimu mukama alina emputtu talaba sitetaasi omusajja oyo muzibu nnyo talaba YouTube zino byetukola talaba TV ye alaba mutima kati if you to advise jalia lokoka mutima abamu kufe like me seegaana besides ebyo byonna I just am inspired by her lifestyle wala twandikyagadde oba abakyala fenna a stable marriage doesn't matter oba omusajja bamuyise kiki simanya bidiko whatsoever comments but okay amukoledde life jayagala achusiza obulamu bw'abantu be that is all good which crediting ate tukrediting the fact nti ayinayo bakutteko n'ayamba lwakuba nti kati if you are to advise her katikufe nga fesaidza abalina bye tumwagalako ye wandi mugambye akikuumya atya okusigalawo nga bizinesi ze zitambula ng'atambuza obulamu n'abantu be bulungi nga tekimu affectinze in any way oba okuaffectinga famire ye kyenyinza omugamba ku duniya fenna buli omu abeerawo ku lwa munne omugagga abeerawo ku lwa mwavu bw'oba mukama akusaasidde ggwe n'akuwa ng'abalala tannabawa remembe naye we yali tannakuwa waliwo be yali yawa kati teweerabira toduula nnyo okategedde nejjali ya mu bugagga bwaliko teyakera ku makya n'abaako waabusanga n'akwata bwati waliwo abantu abazze bamuyambako in that process okulinnya okugendayo naye bo teori yali avuddeyo ne tumulaba mu social media ng'amulangira kati nawe nga wokkiriza nti waliwo abaakukwatako otuuke w'oli nawe tolangira nnyo bookutteko kuba naffe ba olangira naffe tulina betu kati bannange tutandikawo competition za kwerangira nze nkukwatira mu King Sheba mukulangiriremuko wano no otegere nti jali yabyolangira biwera abantu bayirawo bannaabwe emibiri nange nasema wanjirawo omubiri gwe omanyi omubiri gwe nayirawo King Sheba nange mulangire nale Sheba yava ku kkubo esooka yali abadde ku kkubo emyaka egisukka omukaaga omuntu eyagwa eddalu abatanaaba I know nga ne omugamba okunaaba ye alaba omutu nali mulengeddeko makindye okategeera ngero so omugamba okunaaba n'agaana ate mwana muwala naye ng'ojja gguma omugamba ate kati w'omugalimira eddagala nga lyakimu kaafuna obulwadde mwana Sheba obulamu bwe mwana ebintu bya duniya bino bitawaanye twagenda okukafuna bambi ng'ensi ekakunyeza up to that ate nakitegeera leeti kuba bajja omunona omutwala omukebera bansanga nali nkubiddwamu konzi obuyaga bwange yagenda n'owaliwo omuwala eyanyambangako nga tumukwasaganya be baamutwala kati we baamutwala baakola live nti abantu baali baagala following up obulamu bwa King Sheba oyo kati so bagenda ovaayo okudda nga kimaze ofuluma nti kaafuna obulwadde nagenda okwagala tube nga abakidifendi nga kireme emmanyika ng'olwedde ebya midiangaabantu yo mutamanya kyafulumya kikosa kyenkanakyo kati era abamu batunenya nga oli n'agamba omwana mumuteeke ku family planning mukunja omwana muwe eddagala atali jjayo luli tamanyi nawakyo kituusa manyi abawi b'amagezi bangi okusinga ab'ebikolwa kati nga tulina kireka omuntu tumugambe nti bifo nga tonna tuwabula ntukole kino obulamu bwe akozesa eddagala bweriti ne tukireka toyina bw'omunyonnyola naye twabigumira byonna ng'olina okuguma obe naye mu mbeera gy'abaali olwedde gwe yamuleeta kyonna ekimutuukako bagamba mukunja Sheba this kaakati wembuuliza jalia
nafe tutandiko langira bannafe kuba manyi bingi nye bitaze ku media byo isemu ne shiba ngagwe kati jali ya obato nalangira mwana wa munno ekitufu kati wabadde ononya abafere eranga gwolowoza mukonja ye mufere Bruno K Kasuku pressure fenat wakuba yes Betty there Kat, is a girl Betty, I saw yeah kati otegedde nti abafere abasokerwako bali mu nyumba yo beba ganda ye famire yo bwaba ne mama ogwo wazimbira golofe ekomeyo nsobola okomya osende nenzi muwanagano kugamba mu mbeera gye nalimu ate nosigala ngo nyonoona I had nothing else to do obadde ino kimenshoninga ofuna engeri gya kimanya kali kiddira yayize kyevulane yabadde takimanya olowooza kiri tuwe asobola oba yabadde akimanyi nga kino akikozesanga naye omanyi omuntu akusinga sente oluusi tuba tulowooza nti ayinza okusingako ne ku bwongo kakati one asobola oba yabadde akimanyi nti famire ye erya sente naye nga yeekangabiririza muffe atwonoone nga yatunuulidde sayidi eri nti bizinesi ze zibusitinge up nti buli erinnya jali yawe eryambuka waggulu n'akajaani akasalambuka n'ebizigo byambuka obudde buno kati buli kya postinga ku social media ze kirabibwa okitegeera ne bulutiki yagifunye naye awo ate gwe oba oyagala otunde naffe tulina bye twagala otunda si gwe weka atunda okategedde kakati ate on the other side asobola obeera nga yadde takimanyi nti sente zaweereza baganda be be bazirya kati mu kujjako leri stanti oluyimba luyitewo negundi ye buli omu amanye nti she's in Uganda ate ne mwemujjira mmwe abayogedde ate biri ebituufu anti kati mwekyo jali yali asobola mmanyika nti ali mu Uganda nga tasoose kutwonoona ennyimba nyingi ziyiseewo nga tasoose kwonoona banno n'ennyimba endala nyingi nnyo oli abantu asooka nayonoona munne era ne lugaana so ekiyisaawo music si kumala kwonoona balala naye ngaye kakimukolera because the fact is that tutudde wano ku Serena tumudiscussingako ndoza ye muli kimusanyusa kimukolera yakifunyemu naye akaliro kaaliko nge omwana abadde mu Uganda ennaku nnya naye nga bannange Uganda yonna ekyankalani ng'omwana oyinza okugamba naye nga lwakuba bino byonna amawulire biki byonna tuzze tubiraba lwakuba ekibi ekikirimu nti kikosezza famire abatali ku social media kozi oyinza okwesanga ngaomwami oli that is his life tayagala bibeeramu but is okay behind a supporting amukyala we kuba tubiraba byonna n'akiisinga ku mukyala n'amusitula bwati n'amuwanikako waggulu naye ngaomwami tumulaba mugongo abaana bayiizaawo buli feesi efaanana omugongo guli n'emikono ne balina ekifaananyi ky'ekitabo kye baaleesaawo ekifaananyi ky'ekitabo piki fe baagambye mu bbaawe yali ku kafaananyi ka piki fe ekitabo kya piki fe naye baana abo abaana ba midiya abo balaba edduka anti tiktok yasomboola buli omu abaana ba kadaama abo nze mbawa respekti oba kiki obudde balina bungi beekyawa bekyawa kati jalia yakoze ensobi atapinga mu masanyalaze g'abantu abekyawa by the way jalia naye abamwagala nabo bangi ensobi gye yasoose bagambye abamu mumunyigira lwakuba mugagga baavu tebaagalira ddala muntu mugagga kati ate kirumira tumulinza ki atujjeko naye ye mugagga yeka ku dduniya kirumira ate hamu lwaki tetugenda netuwalana hamu atulina kumpi mbona mbu temwagala bagagga munange kati omuntu aba abanyiza jalia ensobi gye yakoze bakyensinga mumanya ku bantu balaba with your money oba zibawadde oba tozibawadde regardless they move kyogamba Uganda yonna tubaddewo kale tusooke tukkirize jali abagamba namufeera sente nga wayogera kale yenawamufeera obulwadde nga wagamba sente zonnene jali yazirina engeri gye zinsesaamu kuga wamufeera obulwadde tusooke tudde wali wagamba mbu miliyoni kale 17 ye zayogera zonze nafuna 3 bwemba nazi wafuna miliyoni 3 baganda besente yebazirya nze bampa miliyoni 3 nze mandimayi wafuna like 10 plus awo tuli kujjawo tumalirize kiri bwoboga nti mu 2021 wampa miliyoni 17 mpaka 2024 nkyalya miliyoni 17 okategedde bwemba nali mufere mweyo periodi nandibadde nina n'abalaba ennafere era singa nabo twabalaba kuba omufere mpozi ng'ofeze buwumbi nzinga wayina kukuweebwa sente omale ofe
sente ziri zikole nnyo hiti nti bambi nejjali yabaddamu yambye naye bambi ate yamaze n'afa kubatuyamba abantu kubeera okay weyagamba nti nazikuzeemu emmotoka nayagala lwakuba saagala buuza ebibuuzo bingi naye ngoyinza omugaa doyagala nzigendemu mulogi nze simanyina singa nyina n'obusobo simanyi how many people benandigulidde amamotoka obudde buno nti ngaoli ayita wali newali newali bannange mulinamu omukono kati ekyamuwa amaanyi amangi nga buli waayogera byonna kye baateekangawo ng'ate nze ku social media avaayo ngamba nsaba kunsonyi wagwansi nabirabako yes kati ye jalya nga eri amanyi neetonda mbu nasobya yeah. Ne Uganda yonna abantu nga bamanyi banvuma bamanyi nasobya kumbe tebamanyi kyendika eno gyendi famire ya jalya yangamba tulina owamaje ne bangamba gwe okimanyi jalya asobola okujja yaddali mu America basobola okujjawo naawe ku kitanda woli nali mu bulamu buzibu nga be bandagira n'ebyopositinga teekayo vidiyo weetonde n'ogezaako babuuza neetonde nnakoze eki gwe jaliyo mumanyi kati ebyo byennyini bye yankola bye byalabika nakka n'akaana ke yagamba okomya obulamu bwako kapulesha n'akagamba they call me Jalya ndamu oyogereyo ekigambo kimu otegereho Jalya is olinayogerawo ki pressure pressure yamuliisa manankani gonna yamugamba gwe bane pressure oyo kabaka wabakadamu oyo negwe gondi TikTok eina abaana yamuwa yamuwa namteka waje nenkubira pressure simu by that then ngatebanna muteka mu kamera nemugamba Jalya muleke namuga jali yoyo nangamba balokole nya nkole kyayagala nemuga muleke abantu bangi abalokole wano naba comments ze ne bagamba ha lili yani yawona sente zo andi kati yani mbabas wetulaga jali yawagendo tu kozi yagena mwa meka milioni 10 abiri eza rent ezibanjibwa nomo pangisiza nobulamu bwo busigadde amulabirira but she would have looked for her number and called she posted nagambe sente ngenda zisasula but nga kitadde ku social media jali yawagenda okutuuka waliwo omugagga eyatuukawo bana abantu bamumanyi omugagga oyo wewaafanga omuntu ku kitundu nga ajja n'aziika naye nga tali ya mmere ne batuuka namugamba akatogo kano olayika tekakuwoomera katukufu tuteerewo akakoko nga talya lumu yafiirwa abantu ne bajja ewuwe bamala omuziikira nga bafumbye emiwumbo gy'emmere namugamba naffe ewaffe bulijjo tolya kati sigaza emmereyo jali yagenda tuuka akadde agamba omuntu omuyamba omuntu amuga ebireke olina sente zo mpitirivu zisigaze era Lilian Mbabazi yadde yabadde mu nnaku ayagala obuyambi naye yazize sente za jalya kubanga alayika bwe yatunuddemu n'agamba ono jalya waludde yawamukonja sente mu bizibu n'amulangira ensi yonna awadde ono awadde gundi bonna abalangidde nzaani gwataalangire kitegeeza buli mbozi gyonanyumya naye agenda kurekodinga from the start kitegeera abantu bagenda tuuka mpozi osalewo obusazi ogambe kaŋŋuma mpa nnangire kanzirye naye ekijja kaŋŋuma ejali yampe sente ze agenda gwamanyi obulumi obubaawo ng'owadde omuntu ekintu n'agamba yadde ndi mu bwetaavu naye naye nedda sigaza ekintu kiruma nnyo gwazirina ate obulumi bw'oba nabwo ng'abantu baganya olya sente zo ate ne baba tebakukase zijja mu nsawo zibawa lya sente zo beera nazo ate bino ebintu by'obulamu bwa dduniya oba yamba leka b'oyambye bakulange okategedde bannange nze nvuddeyo mpabujul bannange teri kintu kinyumanga muntu kuvaayo n'agamba kati obudde buno singoga nze temunyega kulinnya jali yaje yanzija nze amanyiyo nga gwabitugamba but siye kujja kola live mukunja oyo yannimba obulwadde ngendo laba avuga mmotoka ngendo laba wadde kale tuli basiru nti tuli baavu but mubaamu apiikinga naganaye ate omanyi leka bo bali bowawa boogere omanyi ekyanunula SB4 mu sitole y'omuzibe gwe omuzibe yagamba SB4 yanfeze ne maama Fiina kyali ki ekyanunula SB4 ne maama Fiina abantu maama Fiina be yali ayambye n'atalangira ne SB4 be yayamba n'atalangira baavaayo nga bayitirebaga mmwe temugenda kuoyo tomwogerako nva newange nga tetubamanyi baavaayo binaga gwe muzibe gwe tukujjawo oyo omukazi yantaasa nange mwenyini navaayo ne mbagamba tolina kyogenda kwogera ku SB4 tolina kyoba baasobezza kyovula ne ku bulunoke
Yeah. By the way, ne wobanga olumba biological father. Wabawe ekintu kyoyo gw'omuntu gw'owaayiriza. Kati Bruno Kebal n'ebintu bye bamuwaayirizaamu ensi ne waba mulamuzi tanoonyereza. Oba oyagala owaayiriza Bruno K. Gwe gamba yabbye mukazi wange. Oba nti abaana baagambye nti nno Bruno K mujje mutugambe nti nakyatinzeeko naye n'enfuna olubuto bwe tujja bikkiriza kubanga ezize emoto ziyitane mu Bluetooth. Kati Bruno omuntu abaako ne kye bamumanyiramu. Netumanya ye waffe yoyo Gerardi waffe. Bruno ne wookwata sente zo n'ozireka awo. Bruno takwata ku sente ya muntu. Bruno oba oyagala omanya ekintu kyakwatako. Kwata mukazi wo ne waba mulema mulekawo Bruno amulabe. Wanje? Awo ye wali Bruno. Awo tujja kukkiriza. Era okwata Bruno okakasa abantu nti yakikoze. Yali awali ovaayo n'ogamba Bruno yankozesa. Awo twandikkiriza nti Bruno wakozesa. Ate nakyo kyanditunze ebizigo n'akajjaani. Kyanditunze. Wandiweredeko obujulizi nti yankozeseza ddala. Okategeera. Naye wawaayiriza omuntu ekintu ekitamujjaamu kati olaba oyo Bruno newoomutwala mu kkooti mu maaso g'omulamuzi. Omulamuzi watunula ku Bruno asooka n'alaba musango ki gwe bamuvunaana. Yabbye agamba Bruno tabba. Naye omulamuzi walaako nti Bruno yakozeseza mukazi wa munne. Omulamuzi ogwe taguwulira ga Bruno agende eruzira kubanga Bruno ekyo kyali. Kati gyali yakuwaayiriza n'ebyotali. Ebigambo ebisembayo ku Jalia kuba njagala tudde wano ku King Sheba. Jalia nga tukulozinga chapter ya Jalia eyo tugikulozinze tutya? Jalia Katonda yamuwadde ekyokuyiga. Oluusi Katonda waba atuwa ekyokuyiga akuyisa awazibu mukanyogoga ng'alaba akuyisiza awagonda oganye okuyiga. Kati Mukama yamuyisiza awazito ekyannumyemu famire ye kuswaliramu bawe kuswaliramu maama n'omwami. Bino byo baganda abebbo nabo ba social media, that is okay, but the mom ekintu ekikwata ku maama abaana n'omwami naye kakati ekyo kigenda muyigiriza nti Mukama wakusitulanga n'ogaggawala. Ebintu ebimu obireka ng'omugagga tayogera nnyo. Bw'olemezaamu should still get a blue tick without yabangi abazifunye nga tamaze kwonoona banne. Kubanga ojja gezaako olaba bapasita abo lwaki abamu tebalumba nnyo. Bapasita abo abagambo nsitula omulema mu katebe n'atambula. Pasito ojja mulaba ku katuuti awo ng'asitudde abalema bangi. Olunaku lukye bakulage ng'alinayo omwana omulema mu nju ye gwe yakweka. Yalema. Kati y'ensonga lwaki tebatakula nnyo ntalo nti ojja takula entalo bajjeyo ebitereke bibyo. Kakati webajjiddeyo omusajja wa bannaabwe. Webajjiddeyo omusajja wa bannaabwe. Balina ensonga zaabwe lwaki badde bamukweka. Abalina eddagala erisala akajaani akasala embuto. Olaba bye bamusikayo ne bagamba akajaani kasala mbuto lwaki wano kaagaanawo. Oba bali okke n'obunene bwe. Ate bwe buba bwokke n'obwammwe lwaki musala obwabannammwe. N'ojjukira olabako ku bifaananyi bya Jalia eby'edda yali munene ddala ddala ati ddala. Sitole ya Jalia ebuzaabuza oluusi aginnyonnyola byenga omugagga talina kwogera nnyo agamba yeetundako ng'embeera egaanye. Ate agamba omusajja yamufuna ku myaka 11 nga yali n'emyaka 11. Kati ntuuka ne neebuuza. Ate ayina omwana we gwe yasooka okuzaala. Kati ntuuka ne neebuuza. Atali wa musajja ono. Bw'aba omusajja yamufuna ku myaka 10 nga Jalia n'emyaka 16 yeetundira ku 12. Oba yatolokanga ku musajja n'agenda ati nammwe omanyi conclusion yaki eri kimu omugagga toyogera nnyo. That is the conclusion. Leka ebikolwa byo bikwogere. Tulina n'abantu wano ng'emirimu gyabwe kuwoggana. Kwata sente wa full figure. Awoggane. Muwe yajja kwasa maama leke kuba gwe mulimu gwe. Yes. Kakati gwe Jalia omugagga buli woyagala weewogganire. Ne full figure. Omanyi lwaki full figure zino ensonga teyazeetabyemu. Munyiivu. Agamba kati lwaki teyampa kalimu nze n'empoggana. Omugagga weeyoleza emmotoka. Fabavu tugenda kunyiga. Tukole ki? Tujjewo emirimu. Okitegeera? Yali awa full figure, full figure singa ye yayogera ebyo n'ajjayo. Agamba, gyali yono mulungi. N'ekimukunja kyamukola kiti, n'ekimuluno n'ekimukunja. Nga yali eri asirise. Jalia yandibadde mu kamooli n'amuwa sikulipoti. Nti okutulendinga ebizigo byaffe bitambule n'akajaani. N'oluyimba. N'oluyimba. Genda watakinga omukunja. N'abatamanya nnyumba. Otakinga Bruno, otakinga Kasuku, Betty, Pressure, Pressure, full figure n'ajja n'atuwa. Okwogera ennyo kuleete bannange fe abaavu mutuleke ffe ne wetuwogera. We lose less. Naye abagagga balina ekyokufiirwa. Nekino nga tukulozinga story ya Jalia buli muntu ali eyo ng'olina b'oyamba manyanga buli muntu alina gw'ayamba ku levo ye. Gw'oyinza oba toyambidde ku levo ya Jalia oba nze siyambidde ku levo ya Ham oba siyambidde ku levo ya President but buli omu in life alinayo
ku status ye gwayamba oba gwakwatako ku mukono buli muntu kati bwobanga okikola tolowooza nti you just go weka ali mu kikola but everyone ekirala kingship ali luddawa Kingship ali butabika but soon avaayo emyezi gye baamuwagiweddeko agenda weza etaano akadde konna mumwepikira naye ajja kujja mumwepikira nnyo nnyo bambi ate bwajja mutukuba otuni endala awo empya naye nga nakulabako ng'olaajana and I was touched ng'ogamba ne bannange bwamusanga King Sheba mukubo mumugulire wa walaji temusapooti nze ku bulamu bwe health wise nga buli budde baddayo mweri embeera eri abantu baffe omuntu asobola okugaana okuwa sente okugulira emmere naye nakugulira omwenge nonywa mpaka woofa nomugamba enjala ennuma nagamba sirinaamu naye walagi n'amugula kati ne ku King Sheba abantu bakikola Sheba badde nga oluusi bimutabukako n'atutolokako naye olutuuka eyo bba oluba omulaba kawalaji baagala bamuwe walaji atamire bamusinapinge naye ateekeyo ku akawunti ye afunewo obuviews obwo obutonotono yewe yeyambula wamala nnyo omwenge asobola n'okugyamu engoye n'azisaawo omwenge yekimu ku bizibu yes omutwe gwe guli mentally not okay naye ate wagattamu omwenge gusitula buli muzimu oba empewo ze zijjira mu mwenge kati abantu bano oluusi ayagala naye oba bamuwa omwenge wamalaolaba nga bamurecordinga now let me tell them King Sheba takyetaaga mmala kweyambula atulendinge gwe musange busanzi musaba ka vidiyo kateekeyo nga tomaze mwonoona gwe kateekeyo Sheba alabwa abantu peji ya Sheba wogenda mu bantu abamulaba ye okimanyi nze Sheba alina nze kuba akawunti ye muteerayo waakawe nange owange n'abeera ewange naye era ogenda otuuka mu bantu abalaba Sheba reti ye mu America eri waggulu kata eri waggulu Uganda eri waggulu bamulaba teweetaaga asooke kukolayo kyakoze already yamala ddoggira temusooka bino ebigambo wabiteekinga otya ku byakukosa mutima gwo because nakirabako nga bagamba nti oli n'ajja n'alumiriza n'akola n'obukakafu nti mukunja ebatuuse ekkata yasuze ne Sheba mbuliri era ddala mukazi we kati Sheba ali lubuto olwamukunja bambi akikozesa n'osanga n'omuntu ewantu n'alayira n'agamba okufiirwa bennina mukunja akozesa Sheba enteekateeka twali tugikoze tutyangaani alina omukozesa nti kati nabalyamu olukwe gwe leeta omuntu woba muwala leeta brother wo gwe ali oteeseteese okukozesa Sheba nze oŋŋambe twali tugize bwetut tumutegekedde ono gwe vaawo toyombera byotagenda kulya okategedde nkitegeddebyo ebyajja alya mbeera eri muhobyotalye bireke gwewerakekizaotegedde kati King Sheba yemba nasula naye kata mu buliri gwe nenkugaana osula nebbaawo e Uganda mu buliri zonanga abantu sokati tekyakkosa okwegatta ogiyita sowaani ya mmere nti oli waali eggwawo gwe n'otalya kyaga King Sheba webutya neyegattako nemukunja mwewe nonga mulekera okwegatta wotulaba twegase naawe n'otandika okitegeera ffenna tunyumirwe negwe onadda ku ekyo mukunja neyegatta ne King newewoome oli n'olaba nga afiirawo nga kimutta kitegeeza ng'olaba obulumi buva ku ggumba wali wambuuki nga neegatte naawe lwaki teyajja n'aggamba tiweegatta na Sheba weegatte naawe wemba seegasse naawe oba kale nga neegattako naawe n'olanga kati mbeera nnyo ne King Sheba toyomba yes bana yako nkategedde nnyo era kyemmanya omugezi aliyo kabagezi bokka omugezi akategedde nze abawala nabagamba Sheba oyo mwebuuzeeko ebintu bingi alina ebintu byakola mwe ne mulaba ng'omulalu naye nga end of it all Sheba twali ekata yamputula omuwala nze nga ndifaani eno nyumirwa omuwala yajja ebisambi biri bweru n'antuula kuno abantu ne bagaa Sheba mulalu naye mu bulalu bwe naye mu bigambo bya abawala bangi asanga baawe ng'ali n'omuwala ate n'atandika okkuba omuwala kuba musajja Sheba yagamba nze sikuba muwala ono musajja ategeera ono musajja ategeera yeyaleeso yeyamukwanya kati kulwaki wali otuula ku bisambi naye ng'omanyi ekinyumira bambi abana waliwo newali mu shootinga vidiyo tombala amagezi nga kiso bana okiyitamu oti ekyo kati Sheba okukizannya n'okihandolinga
Shiba yatoka nagwa mulavu ya ddala. Ate si Shiba yeka. Yeah. Abayimbi banji abakyala. Ababa na neba manager oba omuntu wa managing. Ngatabadde bawe naye awunzika babikoze. Neba fan. Zaba fani basi iba kusimu yange ngoli agamba Shifa nechiro nalose nga mfumbidwa edikenzo mtu walile surprise you end up advising hano mugamba mkwano kati obusente bobo tusoke tusavinge okole kino Uganda yo edikenzo yetu lindeko zimuwa nagamba Shifa nalose nga azadde munze kati nyamutoro bwe yajja bansumbwa lwa nyamutoro Shifa walwawo kunkolya surprise kati nyamutoro tayandize singa bawasanze Kati Shiba, King Shiba bambi, ye yagwa mukwano ogwa ddala. Ennyo nato oguvira ddala mu. Era wabeere eyo wakati. Ataina true love eri gye munoonya. Bwadda, anti kamanyi obeera onekaga kati n'alaba omwana we. Omwana we yali yakoma dda okusoma. Yes. Da, ng'ensi yagivaako. Waleeta ne mama we. Kati abeera onanga mukunja omwana wange asoma ku lulwo. Mukunja wa, nina poloti ku Kampala ku lulwo. Mukunja mama wange wamugulira, wamufunira poloti kuba mama fina yapeze sente ku lulwo. Ng'ate abiraba webiri sibibajjeeko. Yes. Omulala bamuwa sente naye bajjako. Kateeka buli wabeerawo n'anoonya ekyokumpa. Yes, ng'alina kuwa laavu. Ya laba. Ng'alina olwana ennyo lumwa nfunze. Yes. Ndyeko. Amanyi ndoza ekiyinza okunzikakkanya. Amanyi oyina mukazi wo. Amumanyi. Kati yayogera ye yamukkiriza nti tufumba n'oli. Bakwatagana siriiwo. Naye w'obaawo. Ng'atabuka. Wali aba muntu kasita omulinaana. Bwe babuka nga nze siriiyo. Shiba ne waba wano nga. Nga ze siriiwo gwe musobola okukola kyonna museeka ne mukola ki obuzibu njije kanende lwali ye buli wentuuka n'alaba ng'oyambala akagatto ne yeetunulako ng'eyiyo esinga eyange wala akamekapuko nga kasinga akake alaba nga nze agenda omulekawo njije nakati ate ebyo byabitegeera nnyo Shiba bw'atuuka ku mukunja ategeera nnyo n'okusinga bweyeetegeera obulamu bwe ate awo kwegamba ate natuuka ne nkitegeera nti olina kivuga otyo lwakubeera k'abagezi bokka abatakitegeera tebakitegeera batya nti omuntu ono bw'omala omusembeza nkigamba nnyo n'abazadde if you want to cancel your kid omubuulirire nti kino kibi tokikola mu befriending bw'okambuwala ennyo ogenda mumwegobako atandika okukuta naye kati byonna ebyobusiru bwajja kujja omwana we akunyumize mami I have a boyfriend okimukansolingiremu nti mune boyfriend ono omukwate bw'oti ne bw'oti naye buli w'omutabukira abazadde abakola ekintu ekyo mu Uganda omuzadde gwengenda owa credit leero bamuyita amooti And my mom. Omubalanguzi kukaana ke kano ka koko. Yes, ka koko. Kana embeerawo ne mbatunulira nga beekola obusolosolo ne ngamba. Nga mpulira mbimisinga ne ngasinga. This was my dad. And she's too open to her dad. Obalabanga Kati akakaana kusooka sanga nga kati anokola ekikyamu. Kagamba daddy ngenda mu disappointing. That's how I grew up. Nga mmanyi mbulamu bwange, mommy is my friend. Bwe nakola kino ngenda disappointing my friend. And that is my mom. Naye taata waffe bannanga oba omusajja oli yali yannumba nga tannatuzaala Mukama Katonda. Oba taata omusajja onnaku lwe yali agenda otuza ng'asooka lyannumba. Nga tawuliriza. Oli omusajja mukambwe bannange. He's a no-nonsense person. Okitegeera? Yes. Ate yali mukambwe nnyo naye era twayonooneka. Okitegeera. Naye nze bw'onsanga up to now nze ne kati. Era bwe ntuuka ewali mamange neebakako besides ha mu buliri ne tunyumya era bw'otusanga ogaba nnange Shifa oli ne mukulu wo. Tomukwasa buko. Ate obuko buliwa. Buvewa. Bagamba oba ovagira simi. Mba sibikoza nti nze sibikola mba sibivaamu. So I just go besides and mga mami nkunyumiza ki. Ne mulagane ku message we ne mga mami kati bona nabo. Wabikola no bikuta no bivako batonda tani. I'm still young ngenda tani ka butans. Nchali mto I'm preparing for that day when I jack my virginity and So all right, nenga Shiba bwadda bandikoze wandi pa yiza ne bakola ko collab ne I came using foot. No manya yo collab bwe inzo kuba. I came using foot. Wabera wano muddachika. Ate nayo no somo tusobolera. Buli omu eyabadde naye jjo naye abamunoonya leero n'eyabadde naye kati abamunoonya buli omu. Bantaginze nnyo mu video z'omuwala oyo. I came using food. Naye entaginga gye bantaginga mu manyo muna Uganda. Oba ye mbeera yaffe. Tulina mwaka jogo. I know. Oli waba ntaginga ga mukunja. Yegwa. Walabisewo mulalu omulala yangu. Can you imagine? Okategedde. Naye nga they should respect you. Oli aba akuyita oyambe naye nga empita gyakuyitamu. Yegwa sobola bado. Banga mukunja walabisewo ddiiru endala yiino. Nobagamba weziba weba ddiiru. Gwe lwaki
Bible no jimuterawo biki nebyo oluzungu amanyo bisoma ne obi interpreting olumu bimutawanya nengo mulaba nga abigatta gattawo kati ba muwandikira mbutulage ko kubere echichi nga abiraba ko ye just a bere akantu akatono wega yagira bizibwa ati pyulyo nana ali bakubira live ba bana yaba account yange ne bajitwala nenga bwajja bambi Shiba tumwesunze by the way tumulindiridde nenga abantu bwe bati nga Shiba nga came using foot they need to be loved atebo omufuna tomulaga nti oli mulalu gwe mulaga nti ategeera era omulaga nti omuvalue wenganze kyendo woza n'okubeera naye olina soka mulaga nti ofaanana nga ye true gwe bw'oyagala werekeyo eri mu nsi y'abakungu yes oba ino okukakkana ko ku level kubanga yo jja motokako nga tayagala kunaaba yeah Ojja mugambo senyanga yetacha amaze emyaka kugambo muhandolinga from scratch to muyombesa naye guchafu naye guchi bwagana byabugumikirize byola kakana mpola mpolo jagendola kati babaka abantu aba baline ensibe yokubye nyona atuka obwongo ne bango obugatta mulunaku cheba bana baba yamba kibalino okwetegereza abamu no budde bwe wabategeera yes Era olwe nnyo naye osokite anti obudde we tuweziwera saawa bwezi ti aba ategeera muko. Bambi. Kati mulinde ng'obudde obwo kyoyagala omugambo okiteekewo mu budde obwo. Tebabogolerwa. Yes. Kuba teyeeguya nti ne w'omuta ye yamanyi okusula. Ye talina kyakufiirwa tayagala manya they survive anyway. Kati abamu waba amugira. Naye nga nkurespectinga mune mu kino nkikwebaliza. They are people nga bo bategeera n'obwongo bufunctioninga nga abantu baabwe tebanaba benefitingako nga Shiba. Shiba mu mbeera ze zaayina n'obunafu bwe bambi bwayina Shiba mama wayina poloti okitegeera like Shiba alinnya ennyonyi ne Shiba alina poloti yenno yayiwa ne matiriyo asooka wow yayiwa matiriyo aso bulooka yayiwayo emmotoka nnya eza bulooka n'ayiwayoyo nnya ez'omusenyu n'ayiwayo bbiri ez'amayinja kasente ne kaggwawo ne tusooka tukoma ne tusaba Katonda amusobozese azimbe okay so mukunja mbigambo byo nga tumaliriza biki byogamba omunayuganda atulaba omunayuganda mugamba nti akawala kano nkaagala kawalachi kashiba kana kandira nyiwan ate otunulidde nze omuna Uganda oli asagala bana Uganda njagala gwe manaize nebyo ebintu binkwasa ensonyi era njagala muwala wa ensonyi I'm shy bwe bituuka muziri interview endala nsabuka surprise n'ontwala misinde naye maama bintu byokuŋŋamba bya something something a shy girl naye nga banne lwaki program sijiggalira wano katulinde Shiba de spend a day with Opshifa ngenda nyumirwa nnyo gikola nga Shiba ze tugenda mpaka mu katale by the way mweyo show its kipya nakyo nno mu Kampala nze muntu ajja wano nenji ya content omupya nembaleetera abalala ne mwozi omu nkwata mukunja ne mubaleetera ne mubuuza wandyagadde tusobole tu shopping mu katale ki ne tukkirira ekibuye ne tukola shopping twagala tukulabe nti bw'oba onaatufumbira lona gy'ona atufumbira ki abantu mubafumba kisobobanga munnage omuntu n'atuwa omulambo gwaffe nga guli fresh ne tumugufumba mukkiriza tetulina buzibu kati ofunayo ojja mwefunira
mukunja gambye ajja tufumbira munebwe banga muneye musezi bwana abaze kati ngo musezi agena tufumbira bantu tugende mukatale atulage nti bwo bafumba omuntu birungo ki byoteka mu wakati byonna mu bifumbiye ko kati tufumbe yoko ku muntu ku shoya ya shifa opo shifa si byonna kabako bwe yajja atufumbira bumonde ne liver kati byonna mu bifumbiye naye gwo manyokera kyonna miro bwe yajja atufumbira mbalage birungo bye bafumbisa omuntu omuntu na mulyanga amanyali ya we can't wait tulindiridde omukunja atasera tumulinze tugenda genda tulabe birungo nga bo bayigirize nti obona afumba omuntu ogula birungo bino abanaye abasezi subscribe kuba olunaku olwo obona afumba omuntu nga alina kusavu nga shifa ogula birungo bwe biti wofumba ka mbirizi bbiri omulambo tegwabadde na masavu era olina kugula bwe biti omanye ebitundu oba osala omutuleta mulambo aba namusalamu paati olonda n'ogamba kisambi kyempomerwa oba kino bayinza okutya nga tumubalaze netuyaffe tumulete nga ebifi nange kwolo nesunzo lya ku muntu kuba simulyangako pipo bwewesiga okutesitinga emmere yo bebakuwa makisi ne batubuulira bo kennyini abalidde ne batubuulira olondayo bafaani bo ojja funa engeri gy'obalonda tujja kiranga ntuleeta mukunja olonde mu bafaani bo oleeta mu babo b'obeera nabo buli budde n'oleetayo abapya abana witnessinga mbikugamba bukyali weetegeke then tubaawoneka live band mu budde bwaffe obw'okulyawo tuli lakisinze kabakolo yajja yatuganze sifumbanga sitaddeeko ku mutwe era ne tumuleka n'asooka akapulipeyalinga wali n'akanyola bw'ati n'atufumbira emmere so wali eri tubaawoneka live band n'otuyimbiramu then ne bafaani bo bayimba ku nnyimba zo ne babakubira wali livemakagwakeke tonye talikulya mulukwe okay. Nfumite ndabise nfumite ngofumita ki fumita tuli mu kkubo tujja temupowa muwanike fulaga tujja akati ababi tujja ali mu katebe kafeka bampalanira hipusizani ako ke kafe singa wali mazina ma baby nani alright bye bye we love you so much till next time tujja kuza mkunja and spend a day with Hope Shifa we love you bye bye thank you for coming yoga ma ciao.